netunde kuba ekiroto kyange kyali kyakwetundira Canada nga kyekiroto kyange. Abooluganda nze gwe mulaba wano nina abaana banna. Haleluya. Mikolo naye nga abooluganda tewali 11 na kimu. Lwatuuka olwokutaano nga sirina gawuni sirina kyenina naye nga nze kwebaza Mukama olunaku lwa leero ampadde ekimyulo mwaka guno. So nebaza Mukama tankoze bubi ampadde omukolo mu kifo kino ewaffe teriyo mukolo benzi benda bwenzi teriyo bufumbo butukuvu nenze nebaza Mukama kyasookedde ku nze era yono omukyala Mukama gwe yampadde okuyitira mu kifo kino gamba yababuuzeeko. Abaluganda Yesu yebazibwe. Amanya gange kati mpitibwa Winne Muhoozi. Nebaza Mukama olw'ekisa kye ekingi bannaaye awatali kisa kya Mukama eyali abeddeko ku street y'abamalaaya tosobola fumbirwa nga Mukama takusaasidde. Nzize oweera Mukama obujulizi n'okumwebaza n'omwami wange gwe yampa kubanga tebyali byangu. Nze najja mu kifo kino by the way nalokokera ku leediyo. Nali mu bbaala abampulira ku mwanguzi tawanika my story life yange obulamu tebwali bwangu. Nali mwana eyayonooneka nga ndi muto sitaani yambaka nina emyaka 4. Emyaka gyagenda otuuka 8 nga nkuba kaliyoki. Haleluya. Nembeera mu life eyo nentambulira mu obwo obulamu kukuba kaliyoki kusula mu ndongo nenyingira ekajjansi ku myaka 13 nenyingira ekisiyaga. Haleluya. Nentandika okuweereza Jezaberi naye nga ndi muto ku myaka 8 naloota ekyoto nga Jezaberi aŋŋamba ngenda kuwa byonna kasita ompeereza era nampa obwambalo. Oyinza okuba oliyo nga omwana aloota ebirooto naye nga tobimubuuza. Abooluganda nze ekyo ekirooto kyatuukirira mu buliwo nenkulira mu obwo obulamu. Abooluganda nze gwe mulaba wano nina abaana banna. Haleluya. Ate abo abaana banna mba different fathers. Haleluya. Natambula mu malya ag'enjawulo naye nga abooluganda ng'oveewo omusajja nga kugamba oli mukazi mulungi naye toyina mpisa. Haleluya. Nga abooluganda engeri mama wange gye yansuula nga ndi muto kuba mama wange yansuula nina emyaka 2 ne tata wange nansuulawo nenkulira mu bulamu nga nkula ndi ku street. Haleluya. Nze samanyira bulamu bwakwebaka mu nnyumba. Nze nga nkuba ebbaala nekeesa nemanya nti ebidongo babitise nendyoka noonya wenzira. Haleluya. Nentambuliramu eyo life ku myaka 15 nenzaala first born wange era nga bwe bulamu bwe bumu. Haleluya. Myaka 16 nenfuna olubuto nenduwaayo mu luminati ku bulamu bwe bumu. Haleluya. Nentambuliramu eyo life nenfuna omusajja omulala kubanga abawe obujulizi bwange ku muwanguzi nti nafumbirwanga malya ag'enjawulo era nagenda obbala amalya nga gali 12. Haleluya. Nga amazima amatuufu nzijewo nenkufumbirwa nenkutika ebintu byonna nembibba nentambula neŋŋenda. Tata w'abaana bange eyasembayo oyo ye nali mwagala nnyo era nze najja mu kifo kino nga gwe nsabira kubanga oli omusajja yanjagala ndisire queen na mwobo obulamu bwe natambulira mu bulamu obwo nesinkana ebikoosi bingi kutunda njaga kutunda mayirungi nga bwe bulamu bwe tubeeramu. Haleluya. Nembeera ntebe nabeeranga eyo Ntebe road naye nga amazima amatuufu ng'ebikoosi bye tuyina bikyamu. Nenyingira industry ntandika okuyimba nentandika okukolera omuyimbi omu gwe mumanyi omukyala. Naye abooluganda njagala obbagamba tata abaana bange yasembayo bwe namufuna nanguminkiriza nanjagala nga ndi Kibanda kuba mukunkwa namugamba ndi Kibanda naye abooluganda byagaana. Haleluya. Bwe bigaana neŋŋamba nkooye endongo nkooye osula mu bbaala nkooye okwetunda nkooye neŋŋenda mu bbaala nengula walagi neŋŋamba kamunywe nfe nga ndi musanyufu
nengula obutwa nemala okunywa waragi neŋŋaa kati ŋŋenda fanga ndi musanyufu nnyingire eggulu. Abooluganda nze nga ndi muto nali nagenda mbasamize nga nagenda bannabbi b'obulimba mbamasheeka nga buli dduwa baaginnumbira era nga kye neebuuza lwaki nnyenjeera mbasajja lwaki nnyenjeera mu bulamu bwange. Haleluya. Ne ssente nali nziyina naye nga seeyagala. Kati bwe nagenda mu bbaala eyo bwe namala okunywa mba ŋŋenda okwetta. Kati abawala ne bambuulira enjiri be twali tunywa nabo ne baŋŋamba nti nno Winnie tewetta. Ne bantwala mu kyaki y'abannabbi b'obulimba n'endokoka. Haleluya. Bwe ndokoka eyo gye nasanga omusajja n'andagirira leediyo ya wano. Bwe yandagira leediyo ya wano ne ntandika ogitega. Abooluganda ne nfuuka omulokole. Ne ntandika okubuulira enjiri n'obwana bwange ku mugongo nga mbuulira enjiri. Nabuulira enjiri okumala emyaka 2 ku makya mu tuntu akawungeezi. Naye abooluganda nalina embala y'obusungu. Nze ekyanemesanga mwaga amalya kuba basajja. Nze nakukubanga ne nkuteeka wansi w'entebe. Haleluya. Bwe natandika obuulira enjiri amaka ne gannema. Amaka bwe gannema abooluganda nanobera mu kifo kino. Mukubireko Pastor Tom mu ngalo. Bwe nanobera mu kifo kino nembeera wano dadi agamba abakazi tunobera wano nze abooluganda nanobera wano. Omusajja yanzijjako omwana wa mwezi gumu yalina premature. So friend nawo nina abaana 4 nembeera wano mu bulumi ng'omwana wange tebanzikiriza mulaba. Nembeera wano nensaba Katonda nensabira omusajja abooluganda nasabira omusajja nensiiba nemusigira ensigo nga nina essuubi nti omusajja agenda kudda. Naye abooluganda njagala obbagamba nabeera mu kifo kino ng'embeera mbi nenyingira obuweereza nze mpeereza mu toilet emanju nenyingira obuweereza ng'abooluganda nga sibitegeera. Nembeera wano nentuusa ekiseera nentuuka nempulya ng'oba ayagala okukona. Nene ndotanga Pastor Tom nga nkwatidde ekibooko nga ngamba Winnie manye ennaku ye yakuleeta wano. Weemanye nti oli munaku manya gye nnakujja. Booluganda nennoonya Katonda nensaba nensiiba nga bwe mbuulira enjiri nga bwe mbeera mu kifo kino. Abooluganda nembeerawo ono omusajja namusinkana 2015 omwaka oguwedde 2025 omwaka oguwedde gwali mwezi gwa 4 nga mbeera mu kifo kino nga naye aweereza. Abooluganda ne tufuuka ab'emikwano. Bwe twafuuka ab'emikwano naye nga nze nina omusajja gwe nsabira taata w'abaana era nga n'ebirooto nabifunanga nga nzirayo wa taata w'abaana. Taata w'abaana n'alinnya ennyonyi n'agenda ebweru. Banaye ne mpulira ng'obulamu bugwawo we n'ekyayira ne mugamba Mukama ŋŋenda kudda mu nsi oba ŋŋenda kufuna ennyonyi ŋŋende ebweru neetunde kuba ekirooto kyange kyali kyakwetundira Canada nga kye kirooto kyange. Ne mugamba kati Mukama ŋŋenda. Abooluganda nembeera n'ono omusajja omwami wange kati nembeera naye nga tuli ba mikwano nga yaŋŋumya. Naye nga abooluganda mpanya obujulizi ng'abantu bansekera ne bagamba gwawo obujulizi nti wali malaaya ani anaakuwasa. Haleluya. Ne baŋŋamba gwe Winnie weeswaza nnyo tolina nakamu ke weerekerayo. Abooluganda siibalweseeyo okwanguwa. Ne tutambula nga tuli ba mikwano gwali guwera omwezi gw'omusanvu. Abooluganda ngenda olaba ng'ensi ey'omwoyo ekyuse ngamba ono boyi ye mwami wange. Haleluya. Neewuunya nnyo kubanga amazima nze natunuliranga figa yange neŋŋamba nze obusajja bwe butyo siina gye mbutwala. Era bwe naloota ekyo ekirooto ng'omusajja ono ampa engatto ze mu kirooto nazigaana era ne mugamba nze nina engatto ze njagala. Abooluganda bwe nazuukuka nalwalira weeks 2 neŋŋenda ne ku kitanda ekitebi neŋŋamba nze okutwala oyo musajja sirina gye mutwala. Haleluya. Nembeerawo wiiki neeyitawo nendoota ekirooto kyange era tugenze mu tawuno shopping ebintu nze naye. Abooluganda nawulira obusungu ne muyita eyali mukwano gwange ne mutuuza mu katebe ne mugamba ssebo bw'oba oninako ekirowoozo oba nga wali ondooseeko neerabira gye wandaba n'okubeera mukwano gwange biweddewo siina kye nkwagaza. Abooluganda navuma omusajja ne mulangira obunaku ne mulangira obwavu ne mugamba olina kampi tewasoma. Ono omusajja gwe mulaba
yaŋŋamba ekigambo kimu Mukama bw'abanga ye yayogera newe buli badde nja kuwasa. Nze ne mugamba God forbid, ne mugamba ekyo tekisoboka, ne mugamba nkuzinganga akapiira era nkusuula mu nsi ey'e Rwanda tondabanga. Abooluganda njagala obbagamba omulenzi ono ne mugamba ate nkubuulira okuva na leero tetukyali ba mikwano, bw'onsanga ekyemmanga yita ekyengulu. Abooluganda ne njawukana n'omusajja, ekiseera ne kituuka nga wayise emyezi esatu, Mukama yanyiga ennyindo, Mukama yankuba emigo, ne tusa ekiseera ne mpulira nga amazima ngenda kufa, ne ndoota Musumba Viki nga ngoba mu maaso ge kubanga naganya otwala omusajja. Abooluganda ne ntandika osabira omusajja ofunzaamu, kyokka ng'omusajja gwe nsabira taŋŋambangako nti nkwagala, taŋŋambangako nti nakuloose. Okwanguyiriza ne gutuuka guno omwaka gwe tulimu, yali January, ne nyingira ebisiibo n'ensaba n'ensiiba, ng'omusajja ono gw'olaba ng'amazima amatuufu ne bw'oba oyogera naye akugamba nze mbulayo emyaka 3 ndyoke mpase. Bannaye nenfa n'ekintu ne mpulira ng'omugugu gunzitooweredde, naye nga n'abasajja abagagga abankwana weebali. Abooluganda nga buli lwengezaako ng'ebyo Mukama abirinnyamu, at least omusajja waliyo eyasembayo yaŋŋamba Winnie, nze ndi mukulu ku ggwe sirina gye nkutwala. Abooluganda ne nsabira boy, ne mwambula eby'obutawasa, ne mwambula endowooza ey'ekito. Nali ndi awo mu mwezi gw'okuna, boy yanjatulira wali ku kyaki y'abapya n'aŋŋamba Winnie nkubuulire ŋŋenda kukuwasa. Haleluya. Boy ne mutwala ewaffe. Maama wange n'aŋŋamba omusajja alina ekika, ne muga talina kika. N'aŋŋamba ogenda zaala abaana nga tomanyi kika kyabwe, ne muga maama nze mwagala nga bw'ali kubanga abanzaalazaalamu tewabalaba. Ne ŋŋenda okwanjula ne kutuuka abooluganda nalaba sitaani. Nawulira ebigambo. Dadi yasomesanga nze nga nkyabeera ewange ng'agamba basobola okwogera nti tolina n'abaana. Mukwano nze baabinjogerera. Ne bagamba sirina n'abaana nagijjamu, kasita namala okuzaala akaana k'abandi njagala katta kato. Ne bagamba n'ekirala nina ebisiraani, ndi Jezeberi nava mu nnyanja. Haleluya. Ne bamutuuzanga ne bamuwa kansoling ez'enjawulo mu bantu ab'enjawulo, naye mukubira omwami wange mu ngalo. Terina lunaku lwe yaŋŋamba nti Winnie sigenda kuwasa. Haleluya. Nebaza Mukama nti ekyo ekisa Mukama yakimuwa. Katonda yamuwa ekisa ekinjagala nga bwendi kubanga nze nali muntu ataagalika. Haleluya. Nga nange obubi bwange mbwemanyi, nze nga mmanyi nina empisa embi. Naye abooluganda ono omusajja yangumiikiriza n'anjagala, nga bwe bamala omugamba ebigambo nga ajja n'agamba Winnie nkwagala nnyo ate ŋŋenda kuwasa. Haleluya. Ne tutuusa okwanjula, abooluganda n'alaba sitaani. Abako baali bajja ne bagwa ku akisidenti. Haleluya. Abooluganda okwanjula ne kugwa. Omwami embaga yali ya Lwamukaaga, ku Mande ne bamusiba. Omwami n'ayingira ekkomera, sente z'embaga tewali. Haleluya. Nembeera mu kattu ne ndaba sitaani, naye abooluganda nayimusa amaaso gange eri Mukama. Ate ne mmanya ne gye nava, ne ntegeera ne Jezeberi gwe naweerezanga. Ne ŋŋamba ono Jezeberi gwe naweerezanga talya mmere, talya matooke, ne nyingira ebisiibo. Ne nsaba ne nsiiba ne mbuulira enjiri, omwami ali mu kkomera. Haleluya. Ne nkuwulira ebigambo abantu ne boogera ayina ebisiraani, omwana w'abandi bamusibye. Abooluganda ne nwana olutaalo, omwami yamalayo ennaku 3 mu kkomera ne bamuta. Haleluya. Baali batusabye $2,700,000, twasasula $1,000,000. Nensabira oyo omusajja yali agenda otusiba ow'emmotoka yagitupangisa. Ne tugenda mu mikolo naye nga abooluganda tewali 10 na kimu. Lwatuuka olwokutaano nga sirina gawuni, sirina kye nnina. Naye nga abooluganda tulina obba n'omutima omumalirivu ng'osazeewo n'ogamba ekiba kibe. Namalirira ne ŋŋamba babangattira mu sikaati bajja kungatta ate nja kufumbirwa. Haleluya. Omwami wange n'atuuka da extent n'aŋŋamba naye Winnie twongezeeyo emikolo. Ne mugamba bw'ogongezeeyo tompasa, nja kugirinnya ŋŋende ebweru. Haleluya. Omwami wange n'aŋŋamba kale mami ky'ogamba kye kikola, ne tuyingira essaala.
Abooluganda bwali kawungezi ku Lwokutaano Mukama n'aleeta sente z'emikolo miliyoni 2 oli n'ansasulira gawuni oli n'ansasulira enviiri n'ansasulira enjala buli kimu nendabanga Mukama yeekolera ku ssaawa esembayo. Haleluya. Nendaba Katonda nga nsaasira. Mama wange nagenda omugamba ati ngenda kuleeta omusajja yaŋŋamba gwe wini bwe bakuwasa nange Mariya bajja kumpasa kubanga nze nali muntu ng'ewaffe banzigwamu essuubi nga ndikyana nga nafuuka musege naye ng'amazima nali musege. Naye Pastor Tom agamba nti Katonda alonda ebisasiro nze nali kasasiro. Mukama yampa omwami tazaalangako ndi mama w'abaana 4 omwami anjagala omwami tukkaanya. Haleluya. Nebaza Katonda ku lw'ekisa kye ekingi abooluganda. Nebaza Mukama kubanga yankolera emikolo ne giggwa bulungi ne tugenda mu maka amaka gatambula abantu ne basigala nga boogera nga bamugamba sijja muzaalira nja nobayo mu nnaku 2 naye nebaza Mukama nti nawezezaayo omwezi ate ngenda beerayo ate n'abaana nja basaala ate ngenda weereza Mukama ate sigenda kudda mabega. Kati Mukama akuwa omukisa. Lida kweli. Akati mama. Omwami yali n'abaana bameka? Talinayo wadde n'omu. Wadde ne yali avuddemu olubuto tamuyina. Mukama Katonda mukwate kono ku mukono nga mugenda.